Mugena ne mulowooza nti Museveni fe aba nupu tugenda kumujja ku ndowooza gye mulowooza. National Unity Platform tegenda kujjako Museveni. Kubanga mwali temukimanyi nti ne President wange Bobi Wine asobola okujja mu European Parliament. Temumanyi ola longo mubadde mutokyalinga abantu. Nga temumanyi nti tujja be exposinga. Kati muwulire ebigambo Franka Gashumba bye yali ayogera. Omanyi Museveni ye yali alowooza nti bajja kera ku makya bamukole of kuba kole ebiki era kyova olaba amaking the sure nti buli ensi ezitulinaanye zonna bu Rwanda, bu Burundi, bu Congo, simanya bwa kinaani bonna bonna bakwano be ne bambi Museveni si wetu tye tugenda okujjako. Museveni sebo si wetu tugenda okujjako. Muwulirize ebigambo Gashumba bye yayogera wano. Omanyi bo bakyalimu oli politics omukadde. Tuli ku kye bayita e-politics. Waliwo kye bayita e-politics. Njagala okubagamba nti kati ebiseera gye biraga ogenda kubeera nga mu abantu be Uganda atete mukye mugenda kugubeera n'emmotoka ez'amasannyalaze ng'abantu be Uganda omusana gwaka nga muyina zi solar panels zammwe naddala mu ababeera eyo mbyalo ng'emmotoka yo ogikyajingira wa ogikyajingira nga petrol station yeri waka nga wokyajingira emmotoka yo nga tokyetaaga petrol station gye bujja another coming 10 years 15 mugenda kulaba nga petrol station zigenze. Kati bambi wano ba Museveni batuula wansi era kyovola n'embabazi naye mulabye olwaleero naye avuddeyo. Eyo gye mulowooza twavaayo dda! Ensi eri ku misinde gya yiriyiri. Muwulire Franka Gashumba ebigambo bye yayogera. Tosobola kukola kuwano. Museveni ayigidde ku nsobi ba president abalala be baakola. Tosobola kukola ku kumumamulako. Uganda assassinate him, kisoboka. Osobola okumutta, osobola okumukwesa, kisoboka. Kyesazaamu mu linnya lya Yesu. Kakati owulira. Franka Gashumba yabagamba mbu osobola okuba Museveni essasi mbu akisazaamu mu linnya lya Yesu. Owulira kati awo omanya wabironginga tugenze maaso. Sharinga video. Sharinga video. Omanyi bo ola alongo mubadde mutubuzaabuza nga musuubira nti tetutegeera. Era President Kyagulanyi Robert Sentamu webale kujja kubanga otuwonyeza ebintu bingi. Franka Gashumba ono mubadde mumuwa podium ngajjawo n'agamba besije n'akulimbanga besije bwe yawangula akalulu n'akukola biki naye guno omulembe gwa Kyagulanyi gugenda kuba exposingira buli omu yenna yenna gw'obadde gw'oli awo gw'ogamba mbu United Forces of Change era ekyo nze nkisazaamu. Temudde awo okugamba mbu United Forces of Change abantu ba FDC tebaagala Museveni abeereko. Abantu ba Jema baagala Museveni abeereko. Abantu ba UPC baagala Museveni akoleki abeereko. Ate heri interest lwaki nkuvuga speed naawe. Siri nawe nkuvuga speed. So fe betwajja tulina kye tubalaga. Bw'otuula wansi ku ssimu yo n'owuliriza zi video za Fezino n'ogamba okay Kojja yagamba bwati ne bwati, Fred yagamba bwati ne bwati, Katongole yagamba bwati ne bwati, Nuwa Mutwe yagamba bwati ne bwati, Faziru Mayanja yagamba bwati ne bwati, bonna bonna bakinga asadi baani bonna bonna ne muwuliriza betubazibula. Muve ku politics ono waki owekigundi abasajja bano babadde wallahi bagenda kutuvuga batufuge n'abaana baabwe ne basenga baabwe n'abazzukulu baabwe. Okiwulira kaakati muwulirize ono omwami ye bw'alowooza. Ye bumanyi bwe bayegera ne babeera eyo bwe basuubira nti politics wetu tyo bwetumulandinga muswadde. Tosobola kukola kuwano. Museveni ayigidde ku nsobi ba president abalala be baakola. Tosobola kukola ku kumumamulako. Uganda assassinate him, kisoboka. Osobola okumutta, osobola okumukwesa, kisoboka. Kyesazaamu mu linnya lya Yesu. Owulira ndowooza. Kisoboka ekyo. But you cannot mount
kaunti kuu mu Uganda lwaki bwe yamala kuva mu sikolo nakuyetinga UPDF ate nakola yamajama na mu UPDF SFC Special Forces Command ago ge majaga mukuuma amajaga agamukuuma ge gaina kufukuma units za maji tanka emizinga marini na artillery ibyo byokugambi byonna biri mu SFC tebiri mu UPDF Uyuje ngeleza ndiyo kuzika kwa nabe kubi lakonji wajia kubi mizinga Mizinga bili mugu mwa mizinga kubi na mudani Mijano bime kasi SFC yikuwa Sishigendi liranga Anti timu yuwa noti kulitiko finga ze mchifanga Tutushifanga kufi Uye yikuwa Duwaz But specifically Elio kuwanyi sabi yonegi nukumegwanga Yarina Ate mutabali uya jikontrolinga Ate ya tugamie Tio mwana wa yamuza la namuwe linya Ya kuwelela Wanga Wanga singa bafu no bizu kitabo mmm kwa hiyo ni amaji wana mu Uganda tusobola ku down to nakoze ku katika kuwekeza hapa ndala abamaji bonna yalina bomo nsiko batumwine bakaindo tafile barongonza arona yafa katogere ku balamu abashaliwo kubona nacho bashali mtu aina touch na UPDF ochimanye hicho simanye batumwine batumukunde Tumwini tasuwa kugamba mama jie Musambu kusala Rumu Street Chegula katikati Ama jie abana abaga dumira Bambati Bamuhozi kaini rugaba Bunaba anda batu Abaga ingide after 1986 Baga ingide utalo luwa mbua Katibolo yorite ya Mwitari kusiji baita Uganda Loyo yorite yiku musajie wa fula jibakolachi Chibali Tusuwa kwenu ugama fenze Ngawa majenda gide No chiba chayina Tebacha alina seke yona Mwaje Palinganga gwe Baduonga wa naziru wanako Ilai usinga uwe genza kati Abana wa singa Museveni balonze kubifebi ya manyi Bali mueji ya Muhozi Ilaba Muhozi ya ingina na wama je Solo yonje ya weiku Muhozi Na shitawe Basa avinga Muhozi Obama president yoka utafika Yes So sinti ha Jeno gundi ya lagidi Katibili mituogira wanubantu batona wainzo bima nyeno kumiogira Batono nyo Chiyamba chita Museveni echi wadu ere uwina achita baga Chimu yamba okube na mwinza forever Museveni talibamu Uganda na Karulu Nile ya lama ni Museveni talibamu Talibamu kubaruti ngashari mulamu Museveni ngashari solo kuimuka Tajia kufa kubaruti pepa Choka nchiba gambi Ato kumula amirida Okuna kia kutia Mchino baizo kukamu kuba Ateka bambu kuba katika kati Besi ya kamu angule mirundi ya meka Gula angira kalu ya waka mayaka langia Gumu londa Constitution ya gamati president ya londa Sia mani ulitu commission Niba commission lebo na Omubu wabi Ya waka mani hata ambula kata onda mkongo ijarimu Kwa uliumi ya mwako Ubu ubugabe kwe ya mwagaba nizako Yeyo sawa gabe Chifu justice wini doro aina konvoye Ola ya ine iye Ya baka ma ine iye CDF aina Ya kutila wona Ya gari Ya kule waka Ugale gabe utono Kina asikala wa Sala gabe wa bakuru Mwe namu mwe ya gari Na uba ine zibule kubo Kwa ya zwa wate Piyo na Mpu uga na ya ine ya gule kubo Kwa ya jimu wate Kusiki na doza So chechu Katia wana mekume yende Bali mkuli Kakati bana abasajja be batuula wansi ne bafunayo bana abasajja be muyita ba Mr. Kasabuni ba mama Lususu bani nga basuubira nti bajja kubeera awo baba demoralizing mwanyi naze nina bukirwa nawe munange tolowooza nti nkugira sa atereka kuleta mu ekya gender renres ne gundi sirina muntu gwe ndi moralizing ze soogedde nti nyogedde ba male bloggers mwanyi naze bwemba awo nsabo nsonyiwe Mugana wa ingasumba njaga loku example. Omanya abantu abasinga mubera gundi, mubera covered by. Omanya abamu abantu abamu bayina obwongo, ngabalike ekintu ekiba okavalinze, kiringa akataago. Mwami Gashumba n'abantu abayina endowooza ng'ezizo. Njaga loku example. Mwanyi na zebu kiruwa woli ye UK. Mu United Kingdom, bwobate wali okukusavinga mu Westminster. Okulonda n'okubeera no edda kyali nti n'okulonda okubeera member of parliament oba okulonda okubeera mayor wayina kubeera mu protestanti ate omu protestanti gwe mutamanyi
aba protestanti bano abazungu abangereza bakera ku machane ne ba protesting against aba Roma chovola bange dini yabwe yo bajiita protestanti ye dini ya queen yeyo jemulaba twakeranga ku machia nga mu Westminster yo jemulaba awo nga bwoba tolimo protestant tosobola kusavingamu ne time has come kati mulimu na abasilamu mulimu na aba Seventh Day mulimu na aba Seers.